NAPEA, National Private Education Stations Association, tukubiriza abannannyini masomero okubeera nti bafuna obuvunaanyizibwa okutunuulira enkalala z'abaana, okulabana n'abaana abaawandiisibwa beebo bennyini be balina, then okubeera nga balina obuvunaanyizibwa ku gye tuyita yunobupoto, okulaba nti buli ekigenda mu maaso bakitunulako era ne bakimanya nti ddala kyekyo kisaanidde okubeera nga kibayambako okuddukanya essomero obulungi. Baabakulu b'amasomero mbakubiriza okubeera nga bajja enkalala ezo bazaapulodinga, baziprintinge, basooke beetegereze amannya g'abaana, emyaka gye baalina, ennaku ze baazaalibwamu, nebakwatako ebisigadde okulaba nti biri mu nsobi. Kwebeeramu ensobi kitegeeza bigenda kukosa omwana oyo lubeerera, bigenda muviirako okusasula omuwendo omwana oyo gwatetegekedde. Ekirala kwe kubeera nti abaana nabo balina okuddamu beetegereze ddala buli omu bamuwandiisa, era bamuwandiisa amannya ge tegali mu nsobi, ebimukwatako byonna tebiriiko nsobi, beebaako ensobi, wakyaliyo akadde ennaku zino enkaga ez'okutereeza ensobi ezo zibeere nga tezibaawo. Then ye ate omuzadde olukalala olwo alwetaaga nnyo, ekisooka okumanya omwana we yawandiisibwa, ekyokubiri ebisuubirwa okuba tesomero bye lyawandiisa byebyo ebituufu ebikwata ku mwana, kwaliwo okubeera nga yawandiisibwa naye nga byebataddeko tebikwatagana na mwana. So kati omuzadde alina okyetegereza. Then ate ekirala, ab'amasomero bayambeko abazadde okusoma, kuba tukimanyi tulina abazadde bangi nga ne bamuwa erinnya ly'omwana etalimanyi ne formative ne bugyefulumyamu data w'abaana, omuzadde ataasoma nnyo kiza omulemererwa okuinterpretinga. Kati ab'amasomero bayambeko okunyonnyola abazadde nti nerinnya ly'omwana oyo liwandikiddwa bweriti, wano kiri bwekiti, bino bitegeeza kino na kiri na kiri.